Oluvannyuma lwa myezi 2 nga nfuna olubuto. Bannange, sasagge yiino nga nfuna olubuto. Emmala okufuna olubuto, kale guy namugamba, "Munnange, toyogera kubulira bakyali bomba oba ndi lubuto. Lwakiri gwereka ba abantu bakyezuulire nga bo, naye nga tokoze eki, toyogedde mbuuka munaye mukazi wange ali lubuto." Ko ye kale nga tubeerawo awo, tutwalidde nebbanga ddene nno ddala nga kyaliwo wa saaluuni tajja. Mukwano gwe ng'ajja nga ŋŋamba mbu, "Okimanyi nkwagala." Sibanyumiriza bi ye musajja omwenzi ng'asobola ekintu amala kukivuga ntutegeera mbu oyo si mukazi bi nga mwenzi, kubanga yali yeemanyi mbu mulungi, ng'oli asobola obutalya ezo sente zeyandiridde n'azikwata n'agenda n'azigulamu ekyambalo ekikumba, ayambale anyirire, ashanane, ayake, basobole okumulaba. Ye oli bbi ng'amanyi n'okujja n'atolawo sente ng'oluusi tomanyi, n'akugamba, "Nze nno natoddewo 30,000, nja gikuddiza, nina ekikumba kye nalabye kye njagala oggula, nja zikuddiza," nga n'oluusi tagenda zikuddiza. Natuuka ekiseera nga ndaba awo weetaagawoko omudaala gw'enkoko, kuba nali ntunda byakunywa. Ne mugamba, "Naye omanyi tuteekawo omudaala gw'enkoko ne chips," ng'oli asobola okujja n'agula enkoko ne chips n'atwalirako ekyokunywa. Idea n'agigula, tugiteekawo, naye ng'abawala tebaggwa wali bamaada. Waliwo n'omuwala omu yajja bulungi nga ndi mu kawunta. Jjukira byali wali wabweru atemaatema nkoko. Kati omwana najja mu kawunta naŋŋamba mbu, "Njagala kyakunywa." Ko nze, "Kyakunywa ki?" Nenkijjayo. Kyenva mugamba, "Sente zirowa?" N'alyoka ŋŋamba, "E, sente osaba zaaki? Zisabe baby wange." Ko nze, "Which baby?" Naŋŋamba, "Oyo bbi yaŋŋambye ekyompa ekyokunywa, yatugambye gwe oli mukozi we." Kati so nze tombuuza bibuuzo bingi, oba oyagala sente zisabe bbi, my boyfriend. Nze nabagambye bamaala, nze siri musuubuzi wa ntalo era seetaaga ntalo. Ekintu wekinsukkako nkimira bumizi, emala okukimira nenkireka awo. Bamaala, ng'oli omusajja mwenzi, oli omusajja wange mwenzi, saabenzi, omusajja omwenzi saabenzi. Nga munange kyali owa saaluuni ajja ng'ayagala kunkuba manda nkwana, nga mugamba, "Mukwano, sooka ondekemu, sigenda kwagala, okitegeera, sigenda kwagala, oli kyaliwo, ndi mukazi we. Kati gwe otya okwana kya bba wa kyaliwo?" Kati ng'atugamba, "Noyo bbaawo no manye emize gyakola." Ko nze, "Mize eki?" "Okimanyi mbu mwenzi, yeebaka n'oli, neebaka n'oli. Kyokka eno wajja waffe ne tumugambako, ne tumugamba neeba n'ebiki byokola, olina omukazi." Atugamba kimu, "Oba mumwagala mugende mu mukwane, if you want, naye agenda omukwane." Nga ekyabaddamu ko nze ne mugamba, "Akugamba ogenda omukwane, kati kwe kujja otuukiriza kyeyayogedde." Ko ye, "Ffe tukwagala." Ko nze kale nagaana. Kati bbi we yakomawo gye yali alaze, ne mugamba, "No kyali we yaze yagambye bwati ne bwati, naye nze mugamba neesonyiwe." Kati olwagira ne mugamba, "Ah, tomugamba, muleke." Maada nga kyali asituka agenda agamba omusajja, amugamba, "Naye wabadde okwana mukazi wange, biki biki, wange bwoti ne bwoti, lwaki tonviira ku mukazi? Mwesonyiwe." Ngenkeera omuvubuka yankeererako, najja nagamba, "Kati gwe ogenda nogamba bbi bwebiti newebiti, kale katukulinde ojja gakaaba waneeno, anti tukugamba gwe tobitegeera, naye katukulinde ojja gakaaba waneeno amaziga nga tewali akusangula." Nemugamba, "Ssebo, siri mwana wa nnyoko. Kale bwe mba nga kaaba kanga kaabe, naye sijja kujja gakaabirawo." Ng'olwo luggwa olubuto luulwo, tugenze myezi 2. Kati myezi awo 2 waaliwo kyali oli ow'amasimu, atunda amasimu, oye yenna ku ssente nga n'emmotoka anyina. Munnaye nali ndi awo, yali opposite naffe, nga buli step gyenkola abeera antunuulira, buli kimu kyenkola aba antunuulira, buli kimu ne bibi, buli kimu kyakola aba amulaba, kuba yali kyaliwe. Nga munnaye lwali lumu ng'ajja nga naye tankuba manda, nga mukama, "Naye bannange, oli bbi kyaliwo, kati nze onjagaza ki?" Nagamba, "Naye gwe omanyi wetwogera nebbi ne tumugamba yeddeko ku byakola, atugamba kimumba oba omukazi mumwagala mugende mu mukwane, ate ffe nga tukulaba oli mukazi mukkakkamu, oli mukazi mukozi." Gamba tewali yali asobodde bbi ebbanga ly'omaze naye awo naye kuba embeera za bbi si nnyangu. Ne bagamba bammaada oba mwangu oba si mwangu ye musajja wange gwe njagala. Kuba jjukira yantwalako ewaabwe. Ee yansula n'antwalako ewaabwe nange ne mmutwala ewaka kati ngenda okumutwala ewaka nga maama amumanyi famire ye agimanyi gy'avaamu n'antwalako n'ewa jjajjaawe ne ndabayo. Gamba kale nga mmumanyi nga kati nga w'omanyi ye antwala nga mukazi we ng'akwana abawala abalala bonna bonna bakwana naye ng'akimanyi alina omuntu we yenze naye nga kiri oba naturally ye mwenzi bwenzi simanyi bamadamu nga nfumita emboozi nga tugenda mu maaso kati mukazi omu myezi ebiri olubuto agenda olaba gayo ono atandise okukyuka naguma nengamba kangume mbeera si ya lubeerera namwagala namwagala ate wuno mufunyemu olubuto kati kangume munnange tuba tuli awo kazaalabulwa nattabulwa omusota nga guyingirawo omusota gwenjogerako ye sisita wange gwe tugatta taata naye nga tetugatta maama mbajjukizaako emabega oyo omuwala yafuna olubuto n'adduka n'agenda nga tewali amanyi na gyali ngenda okuddamu okulaba oyo sisita wange nga ndi awo nebbi nga ndi lubuto lwa myezi ebiri gye yawamattuka tewali yali amanyiiyo nze saategera nakimugjeyo omusajja n'amukomyawo n'ampangisiza mu eyo tawuni gye twalimu kati nga woomanyi munnange muganda wo Banange mukama katonda yatukweka emitima gy'abantu naye yali senga yali asobola otulaga emitima gy'abantu twanitegedde abantu abatwagala n'abatatwagala naye katonda ekyo yakyesigaliza n'obeera n'omuntu naye ng'akupulaningira ebintu ebigenda omalawo obulamu bwo naye oyo omuwala kuva buto nze nga tanjagala kuva buto nga tanjagala simanyi oba kiki njijukirako na bulungi emabega ng'akola pulogulaamu mbu tutoloke ewaka gw'olaba oyo nze maama wange yali tambonyaabonyangako mbu oba mbonyeebonye mbu oba ki kati nga ngamba tutoloke ewaka simanyi nze maama biki bikyambonyaabonya twale tugende tutoloke engenda mbigamba maama maama nga ngamba kale gwe kola kyakugambye ng'apaakinga ngoye nga ngamba gwe genda ng'olabe amagezi ge gazzaako ki nga munnange nga ntuuka ewaabwe. Ng'onoonya fanica ow'omulembe eyeesigika ate ng'agulikako omusanga ku Aisha Furniture Mart e Banda. Twogera ku ntebe, dining tables, ebitanda, center tables, sideboards, shoe racks, fanica w'omu mafumbiro na buli fanica yenna gwe wali olowoozezaako ekibajje ky'ekirooto kyo osobola okusasula mu cash n'okitwala oba okusasula ku kibanja mpola okutuusa lw'okimalayo ng'oteekateeka omukolo gw'okwanjula ng'oyagala otwale fanica akuweesa ekitiibwa tandika kati olugendo lwo ng'okolagana ne Aisha Furniture Mart e Banda. Olina fanica wo gw'oyagala okuddaabiriza tumukolako wamma ekibajja ekyo ne kidda bujja okumanya ebisingawo basange Banda opposite n'ekipande kya Nabisusa Girls oba yogera ne mama Aisha Najemba ku noti 7 noti 5 61 94 noti 3 essimu noti 7 noti 5 61 94 noti 3 Aisha Furniture Mart e Banda. Ng'olabe amagezi ge gazzaako ki nga munnange nga ntuuka ewaabwe nga nkyama emigugu ngirese eri ku kkubo nga ntuuka nga mga pulaani yaffe ey'okutoloka tudduke tugende nga ngamba kale zizo ziweze saawa 4 saawa 5 gwa kiro nga natuuka ngamba mbu kati ate sisobola kujjayo ngoye maama waali biki biki naye kati gwe dduka genda gwe dduka genda kati kati maama yaŋŋamba olaba bikususeeko alina muganda we nga muganda we ali eyo mu tawuni maama nga ngamba olaba nga bisuseeko genda wuuyo maama nzije nja okola nja okusanga kati nga ngamba gwe dduka genda nze maama alemedde ebintu byange ate biki biki sirina ngeri gye nsobola kudduka kati mune nga nfuna awo booda ngenvuga paka wa maama muganda wa maama nga muganda wa maama amukubye esimu nga mugamba nno naatuuse ali wano eno ko ye maama kale tunaabiraba enkya omwana muwala yakeera ku makya ng'abantu bonna bonna tebannaba kumanya n'atandika okutambuza olugambo mbu nadduse ewaka nadduse n'omusajja nagenze bannange byatayogera nga tebiriiyo maama wange mukazi musirise nagamba o oh, yeno pulaani yammwe gye mwabaddemu gye wabadde opanga Naye nga maama ankubira simu nga ngamba komawo, ng'akubira maama ng'agamba oyo mwana musindika akomewo, nga nkomawo. Gamba omuwala ye muntu alina omutima omubi, asobola n'okukutta, naye ng'omutuufu tta muganda wo. Tuddeyo eri nga munange omuwala ajja ng'atuuka, nze taategeera mbu atuuse, namulaba ku makya awo ng'atambula, nga we mbagambye street yaffe yali awo kumpi n'akatale, bano we bagula ebyoku mmere, twala tugende. Nga munnange ngenda okumulengera nga nnengera muganda wange, nga mugamba gundi, nga ngamba naawe obeera wano eno, ne mugamba ye mbeera wano, ne mugamba ye ate muno wazzeemu ddi, nangamba nazze kati naakamalamu ennaku ziri 2, akuba mbadde sijjangako eno, ne mugamba okay. Kati bbi yaliwo, tuyaliwo awo ku mulimu, ne mugamba bbi ono muganda wange, ne mugamba sister wange ono ki, ono bba wange. Munnange saamanya, neereetera omusota, neereetera olunnabe, ya bannange nga nsirika. Omwana yatandikanga okujjanga nga tavaawo awo, nga nange simugoba, nga tudda nga tunyumya emboozi ng'agenda. Nze gye sitaamanya mbu ne gye yava bbaawe yamukwata n'omusajja mu bwenzi mu nnyumba. Obwenzi buno si bwangu, ng'amusifa ng'amuleeta amukasuka awo omwo mu tawuni omwo, naye ng'amuwa obuyambi ng'omusajja addayo eri. Kati ng'ajja lumu n'alumu, oba oluusi mu wiiki, oba oluusi weeks 2, gamba ng'ewaka abeera free, asobola okukola buli kimu ky'ayagala. Munnange saamanya oba beesisinkana wa ne bbi, muno bbi mwatasibira mpale, muno mwayendereza muli na muli. Bannange saamanya oba beesangawa ng'omuwala apomoka omugambo ng'agugamba bbi. Kigaane kikkiriza, omuwala yamala ebbanga nga tamanyi na binkwatako olw'ensonga yali talimu mu kitundu. Wabula omuntu azze nga ne wiiki tannaba kugimalamu, yakeera ku makya n'agamba bbi mbu ndi mwenzi, buno olubuto lwe nnina si lwa bbi. Omuntu eyaakajja nga ne wiiki tannaba kugimalamu. Nagamba kale singa wali oyagala musajja wanditutte musajja wo n'otansiiga busa, kubanga ekituufu nze nali nkimanyi bbi mwenzi era tagenda kwagala. Ekinene ennyo ne waba akwagadde agenda kujja mutundula evanira amale akulekewo. Sisita wange teyakitegeera, ye yalowooza munnange omusajja agenda kumutwala. Sisita wange yankola bubi, yanjogerera ebigambo ew'omuvubuka, ate ng'oli omusajja ye muntu, kambagambe ye muntu obwongo oba obutakola. Manya muna nsonyiwa okukozesa ekyo ekintu, naye obwongo bw'oli omusajja bwannema okutegeera. Ye muntu gw'olaba mbu ategeera naye ng'atategeera, kubanga omuntu eyaakajja obuzibu atandikira okukugamba ebigambo n'omuntu gw'obadde naye. Kati simanyi how to start, ate gwe kenyikenyi n'ojja n'oŋŋamba mbu naye ddala olubuto lwange, ne mubuuza okiggyewo kyogera, nangamba naye olwo olubuto sirabika si lwange. Ne mugamba kale nze omanyi sisuubula ntalo, sisuubula ntalo. Kati nga mbeerawo awo, naye ng'omusajja atandika dda okyuka, ne wenfumba emmere takyayagala girya, gamba ndaba bulabi. Newaka natandika takyayagala kujja kusulayo, yagamba nze ngenda sula eri ewa jjajjaawe, oba ewa jjajjaawe era gye yasulanga oba si gye yasulanga, nze saamanya. Bamada nga mbeerawo naye ng'embeera ennyiga ng'ennyiga, naye nga sisita wange ajja ne tusinika amannyo ne tuseka ne tunyumya ne tuseka, akubuuza mbeera ki n'omutottola. Bannange nze omanyi nze simanyi kuuma busungu, so omuntu ne waba nkoze ekibi nze mba mmanyi oba ateredde. Nze nagamba sisita wange ne ngamba oba munnange sisita wange ateredde, naye wa lwali olumu nga ke ajja oli ow'amasimu gwe natuumye ke ajja nga ngamba naye buzibu ki obuli wakati wammwe ne bbi, ne mugamba ate ki bbi alina bye yazze n'aŋŋamba, ko nze yazze n'aŋŋamba ki, n'agamba olina sisita wo, ne mugamba ewaali mwegendereze, ko nze ate ki, n'aŋŋamba sisita wo oyo yagambye bbi mbu olubuto lw'olina si lwa bbi, ko nze ate sisita wange yaakajja luno olubuto luli myezi 2, aŋŋamba atya mbu simanyi olubuto si lwaki si lwa bbi, mwe nawulidde. Ate n'ekirala balabika baatundula vanira, kubanga nawulidde byaŋŋamba mwana ddeemu ayagala kunneesibirako ddala, nemubuuza ddeemu ki, ono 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 muganda wange, muganda w'omukazi wange yagala okunneesibako, kyokka omuwala alina abaana 2. Kama nze sibitegeera mbitegeera. Wali olabyeko omuvubuka akola ekintu nga layike Akikola malala, n'akola ekintu ky'atandikoze, ate n'atuuka ekiseera n'akyejjusa. Y'oli nga ke abinnyumiza, ngamba kale munaye be bamanyi ebyabwe, nga nasigala kumulaba bulabi. Bamaada siiba lwisi eyo ng'embeera etabukira ddala. Oli omuwala yali azze kunsaanyirizaawo ddala, okunsaanyirizaawo ddala, naye nga kyansaanyirizaawo omusajja gwansanze naye, just okumwegomba obwegombi ng'awulira amwagala. Oli omwana ndowooza ye mu bulamu bwe ekyange ye abeera akyagala, ekyange aba akyagala. Kati ng'awulira ayagala musajja wange. Nabeerawo tuto tuli myezi 3 kati kamada ate mwogedde erinnya bannange. Kati nga ke alemerako, alemerako, alaga mbu anjagala, naye nga mutuufu embeera za ke olaba nga musajja muntu mukwata mpola, sirabangawo muwala mbw'obazzaawo, sirabangawo ki, nedda. Nga nnemerako nga mga, naye gwe tokimanyi ndi lubuto? Nagamba nkimanyi. Baklanti baffe, kano kalowoozo nga sinnabatandika bannyonnyola estate eno wendi. Baklanti baffe, mulina omuze ogugamba eyo wala, naye nga weerabidde buli omu alina obuzito bw'ensawo bwa njawulo. Obuzito bwe obw'ensawo buyinza okuba tebugenda kukuleeta, tugeze nga wano wendi, nga obuzito bw'ensawo tebugenda kukkiriza kuyingira mu miliyoni 40, miliyoni 50 n'okwamuka, oba kale n'asatu, so nga enfuna yo esobola okukkiriza oggula ettaka, okukkirizisa oggula ettaka. Tulina poloti eza miliyoni 4, tulina ez'emiliyoni 10, 15 n'okwambuka. It doesn't matter nti oyo toyagalayo. Mulina omuze ogamba nze eyo saagalayo, naye nkubuuza, gy'otayagala ogenda kuteekayo ki? Mu bwangu obw'ekitalo n'oŋŋamba ŋŋenda kuteekayo nnyumba z'abapangisa. Naye nga tudde mu mazima, bakilanti baffe, mpaayo ekitundu ky'omanyi nti yo mu Uganda awo teri bapangisa, wabula waliyo mayumba g'abantu bokka, residential, bano abagala okwebaka, abazimba amayumba gaabwe ag'obwannannyini. Oyinza okuba toyagala, tugeze wa mukambawo ekyokulabirako, tugeze abava e Fort. Client asobola okugamba e Fort wala, sisobola kuzimbayo. N'omugamba oyagala kuzimba kinagamba njagala nnyumba z'abapangisa. N'omugamba bw'oba ggwe tosobodde kusula Fort ng'oyagala teekayo nnyumba z'abapangisa, Fort munene, Fort alina town, Fort alina amasomero, Fort alina ministry ez'enjawulo, nti omuntu osobola okubeera nga tosuzeeyo, naye mu Fort mulimu abasulamu. Mu bulengeri ennyumba z'abapangisa woozizimba si gwe agenda ozeesuliramu, kitegeeza ab'oku kyalo, abeeyo community be bagenda osula mu nnyumba zooki ez'abapangisa. Kati woobanga omuntu yenna asobola okukola choice yono, agamba nze nina wenjagala okusula, ekirooto kyange kyakusula Muyenga, gula emuyenga. Naye woogamba nti njagala zimba nnyumba za bizinensi, mukwano, gula woosobodde, ensabo yo weekuteeka. Oyinza okuba osobola okugula ettaka mu 2026 ng'awantu awo osobola okugulawo, naye ate mu 2028 nga tosobola kugulawo. Nze ŋŋamba kikole kati, muve mu ebyo ebintu mbu ate kaninde omwaka ogujja. Tandika kati. Mutumanye enkola yaffe, tukkiriza kibanja mpola, era siinayo omuntu gwe asobola kuvayo nagamba omukazi oyo yammanja nammalako emirembe. Nedda, abamu nze mbeerabira n'obeerabira, oba oli awo ng'oli akutereddeko sente nakkubira mbu nze yagula egindi, nomugamba e kaale, naye nga mwalagana emyezi 4, mukwano, ng'akubuza omwaka n'akuteeka wali. So temutya, tandika kati, tandika kati ofune ekintu ky'osobola okugula kati, kubanga ate mu maaso ettaka mulimanyi lirina value. Nga nnemerako nga mga, naye gwe tokimanyi ndi lubuto? Nagamba nkimanyi. Nze bagambye okwagala nga ndi lubuto kibi? Si kibi, gwe just mpa buwi chance, buli kimu kijja kutereera. Bane nawulira nga essaawa eyo neetaaga omuntu wenyinza okwesigamira. Kati nga emu ye emu nasooka ne mwesalako, ekituufu nasooka ne mwesalako, nensooka nenkyusa enamba y'essimu nga sikyamuwuliza. Bamanda nga mpaka echansi, nga ngamba owange omusajja byakoze abikoze, naye nange kankole ki? Naye kambeeko wenteeka omutwe gwange wensobola omuntu asobola okuŋŋumya. Bamaada, nga tukola ki? Nga tubeera waawo, saatundula naye vanira ke Kuba olubuto terwali lulwe, ate nze nga mama wange yaŋŋamba tokolanga ensobi, simanyanga ng'oli lubuto ate nebaka, simanyi newebaka n'omusajja nga sinanyini lubuto, simanyi kuba kusobya mwana. Bwetyo bwe yakiŋŋamba, mbu kuba kusobya mwana, mbu simanyi oluusi nozaala omwana kama yanyumizanga bisitole mwana nga tebitegeerekeka. Ke ne mugamba, naye nze sigenda tunva nawe vanira, ndi lubuto, ate olubuto luno sisobola kulwenderako. Ee, nangamba kale tewali buzibu, tujja kubeera waawo kunze. Kale nga keeka keya katandika nakusindika kamesi, nagamba olina kyoyoya, nomugamba enjoya kino, nangamba kale kifune bajje bakime wano sente. Nagamba kati oyagala kunywayo ki? Nomugamba njagala yogati. Nagamba kale mufune bakime wano. Nga kakeya banange weekali, naye nga bbi yakola gwa bwenzi eri n'eri. Kati nze nasigala kumulaba bulabi, namutunya butunuulizi nga newaka takyasulayo, nga nange namwesonyiwa. Siiba lwisi eyo lwakya lumu, olwo sisita wange ye natandika omwegobako, nga n'oluusi ankubirawo nsindika message, njagala kujja kulaba nimugamba siriiyo, ate nga gyendi. Ndowooza yajjanga n'alingiza n'andabangayo, n'agamba ono alabika tayagala kundaba. Era ajja buli lunaku n'atandika nga takyajjako nze. Kale naye nga gyali eyo oba beesisinkana n'omusajja, nze simanyi, nali simanyi nga n'omusajja bimukwatako sikyayagala mugambe sumulula mada emboozi. Kati lwali lumu nga lukeera ku makya, nga kwolwo yajja ku mulimu awo, nemuganda akawungeezi njagala gendako waka, kuba nali mpulira nga ninga omuntu omulwadde lwadde, nga omanyi tiwewulira bulungi. Nemugaa njagala genda waka. Kati okuva mu katawuni ketwalimu just 2000 za booda. Nangamba kaale. Nemugaa naye ojja kumbeereramu wano ku mulimu. Ko ye kale. Asindikira ke message nga muganda leero ngenda gendako ewaka. Nagamba okakasa kunze? Ye nagamba ngenda kuvuga nkutwale. Nemugamba anjalinnya boda. Nagamba nedda, nze njagala nkuvuga enkole ki, nkutwale paka waka, era newonaaba okomawo nkubira njije nkole ki, kupiikinge. Nga kakeya kano nga kangi, kiki kyo? Nga nsirika. Kawungezi katuuka nga musindika message nga muganda no kati ngenza waka kwetegeka. Kati jjukira ke yali amanyiyo ewaka, nga ne mu nyumba yali ayingiddemu, kubanga bajjanga ne kyaliwo oyo, okitegeera. Bamaada mugambe sabula tugende. Nga nzikirira, wemala okukkirira nali sina natandika kunaaba, kuba nagamba wange sopakinga wano obugoye butono. Kale era nali ngenda sulayo, ngenda kudda enkya. Kati nga nguzeyo kawo obuntuntu bwe ngenda okugenda nabwo okutwalirayo maama. Bamaada nga ke atuuka, ngamba eh, nze nno mbadde manyi omaliriza, kitegeeza nyanguye. Nga mugamba era oyanguye, mbadde sanalona kunaaba. Naye tuula awo mu ntebe, ennyumba yali ya ddabo. Nga mugamba tuula awo mu ntebe ngende eri naabe. Nga naye ngenda eri mu kisenge, waliyo ekinaabiro, nga naaba nga naaba. Kati aa nga sinagenda kunaaba, namugamba tuula awo. Kati nemugamba naye oluggi luno eno luzeewokko, omuntu ayinza okujja n'alingiza n'akulaba n'agamba munange bbi bwebiti newebiti, luzeewokko nga wonazaamu akanyolo. Kati nze nga ngenda eri naaba, bammaliriza okunaaba ngenda kwambala, nempulira omuntu akonkona. Nawalizibwa nveeyo mbuuza ani oyo, nangamba nze bbi. Ne mugamba naye gwe tokimanyi. Kati natya, njagala ettaka limmire, kubanga ekituufu ke yaliwo awo ng'atudde mu ntebe. Bannange, amazima ga Katonda mu ggulu, tetwatundula vanira nakke. Naye omuntu wali tosobola munnyonnyola kintu ekyo, kumugamba bannange nze situndudde vanira nakke, nga tasobola kikkiriza. Bannange, nga tasobola, nga ng'akongola, nga ndi mu kunaaba, lindako mmalirize kanyambale ebiti biti. Nagamba luggule konze ye. Bannange, mu butuufu nga omulyango guli gumu, omuntu talina bw'asobola kuyita okujjako okubuukabuuka gwe omulyango. Kati naayita, gweke emmotoka yo ngiraba wanene wabweru, obanga oli munda mugguleewo. Nempapiriza papiriza awo. Kati we yayita erinnya lya ke, nemmanya kaweddemu, kaweddemu, firimu etandika butandisi. Bamaada nalwawo. Okuggulawo kati omusajja n'asinziira oba amaanyi yagajjawa naye yamanyi n'asinziira n'akuba oluggi. Kati kano ke baali bayingizzaamu ne keeta kakkano ali munda. Bwe yatuuka munda amaaso n'agakuba ku ke, amaaso n'agakuba ku nze. Yagamba ke fuluma, tambula, genda, sigenda nze kukuba. Era omukazi tayinza kusaanyawo mukwano gwaffe kuba tuvudde wala, naye fuluma genda. Ke n'alemerawo n'agamba sigenda kufuluma, bw'oba okimanyi ogenda kukuba omukazi, tetulina kye tukoze kino nkikugamba nga kyali wange, siina tetutunduddeko vanira wadde n'okumukwatako wadde ki, tokuba mukazi, omukazi ali lubuto. N'amugamba ke nkugambye genda, nze omukazi sirina kyengenda kumukola, gwe nkugambye genda. Ke agenda naye nga tagenda, naye naye nga alina okugenda aleme kuleeta nsasagge, ng'amuwerekera paka ku mmotoka ye, nga kayingira mmotoka ng'agivuga ng'ayambuka waggulu ku mulimu gwe. Nange manyi biwedde, ng'ate naye omuntu gwe tunnyonnyodde ategeera bulungi, si mwana muto, akitegeera ki kye bamunnyonnyodde. Omuntu oyo eyakoma mu siniya ey'okuna, njagala tusenvule tubeeko omuwendo gwe tumugattako okuva ku bbaluwa eya siniya ey'okuna, kubanga wa waagenda okugiraga ng'alina bargaining power nti olw'obukugu bwe nnina mu kino, ng'agamba nti olw'okuba namala siniya 4 sobola kukolera ssente ezo. Is that enough? Not at all. Kyetuva twagala omwana oyo tumugatteko omuwendo akoleyo certificate mu early childhood development. Kitegeeza nti ajja kuba omusomesa asobola okusomesa nga mukugu, ayise mu batendesi abakugu, okusoma kwe nga kugezeseddwa Makerere University. Agenda okusaba omulimu ng'alina omuwendo. Omwana mujje ku level eyo, Mukama amuyambe ng'alina e certificate kwatandikira gyana presenting awantu, Mukama n'agiwerako omukisa, buli luggi lwakonkona nga ggulirwa kubanga alina omuwendo ku ye. N'afuna certificate mu early childhood development ne bannaffe aba Comprehensive Educational Institute Ekireka. Wandyagadde okumanya ebisingawo, ogenda kubanga oyogera ne Dr Sarah Walusimbi. Okugezesebwa okukakasibwa kwonna kutunuulirwa Makerere University. Dr Sarah Walusimbi akulindiridde nga bwalaba ku screen. Munoonyeeko mwogere ebisingawo, otandika ddi, biki by'otandika nabyo, ng'oyogedde ne Dr Sarah Walusimbi ku WhatsApp. Mukubire direct calls, omusinkano Ekireka okuliraana Kireka Hill Infant Day and Boarding Primary School. Nze nga neddira mu kisenge ndi mu kupaakinga ab'entuntu awo biki, ngajja ng'atuuka bw'ati n'ankyusa, kuba nali ntunuuliddewo nti ekitanda nga nina bye njijjako okuteeka mu nsawo. N'ankyusa bw'ati n'ansabula oluyi n'annyongera olulala. Bane nga ziri nsaso z'empi, bali bakubyeko empi, n'owulira obuwuuma nolaba obuntu oba ze bayite munyenye, empi ezo bbiri. Nawulira nga nsiridde, nazinkuba nazinkuba, bane yankuba yankuba nga zenkomeza yankuba nze, kuba yankuba ne face n'ezimba eti, ndi mukyala alina ebitama, yankuba ebitama, face n'ezimba eti yonna yonna, nga n'amaaso gonna gonna gazimbiddeko. Kati teyakoma ku olwo, nga ngamba naye okoze kyaki? Nze bannange ki kiva mugamba naye bannange abantu abenzi nammwe mutama. Nze sinaba kwendako, sinaba kwebakako na musajja yena yena, naye ate gwosiiba weebaka wanene wagenda noyagala sister wange. Soka n'asirika, nagamba ogambye ki? Ne mugamba tugambe wadde tukimanyi mbu webaka ne sister wange, woza nze sikimanyi olw'okusirika. Kati kyeyakola ensonyi n'azifuula obusungu, n'ambalula nangamba kati okukitegeera mbu oyagala njagala muganda wo, kati kwe kwagala oyagala ekyali wange ekitasoboka. Nambalula nankuba. Bwe yamala okunkuba nansika, nangamba nno manyi gye tulagako, nze wa tugenda wa jjajja. Kati jjajja we yali kumpi, teyali wala. Nangamba tugenda jjajja mulage mukazi gwe mbu oli mwenzi, nkukwatidde mu bwenzi. Kati tukira ensasagge eyali omwo nga nkuba, abantu baawulira ne bakola ki, ne bajja nga omanyi abantu b'emizigo biki biki, ne bamugamba n'omukazi muleke, gwe tumulamba oli muzito, omukazi tomukuba muleke. Naye ng'awulira ansikaasika, tugenda tugenda wa jjajja. Naye twali tunaatera otuuka nga n'ennyumba tugirengera, nangamba naye okoze kyakikonze ki? Agamba omukazi gwe okimanyi engeri gye nkwagalamu, byonna byonna mbikola, naye ate mpulira omutima gwange gukwagala. Nze byogerako sibitegeera, nze ke sinakwebaka kuko naye. Ate sinaamu gwe mulundi gwe ogusoose okujja waka buli jjajjawo. Kati era olwaze nga taliwo oyagala okungamba mbu mbaddemu bwenzi nga ngamba tugende. Tetwagenda wa jjajja, twakoma awo. Nga twambuka waggulu nga ntuuza mu kayunga nga ngamba tuula awo togenda genda wa maama gye wabadde olaga. Nga ntuula we ntuula jjukira opposite we wali ke maaso gaffe opposite we wali ke. Kati ndowooza agenda okuwulira ng'obwongo aa tekiggwa ng'obwongo bumwesera. Kyakola nga agenda alumba ke waali. Kati walumba ke namugamba yii kale bane tewandiyagadde mukazi wange kale wandiyagadde bano abawala abalala benkwanakwana naye ate notagala mukazi wange gwomanyi mbu ddala mukazi wange koke gweotusanze tukola ki nze sirina kyenkoze naki na mukazi wo ekyo kyoba omanya naye ate kikulemye okutegeera kati nze eno gye nali ntudde nagenda okuwulira oluyombo neŋamba owange Ate ki ekibaddewo? Kati ŋŋenda okufuluma okutuuka wali mu maaso. Nnavaayo ne ŋŋenda wali mu maaso ewa Kay w'akolera, kuba ono BJ yali amulumbye. Kati Kay n'antunuulira, agenda okundaba ng'effeesi ewulubadde, nga baagikubye ewulubadde. Ky'ava ayagala afulumeyo mu dduuka lye ajje ayambalire bbi. N'amugamba, naye ddala okubye omukazi? Wangambye togenda kukuba mukazi. Nenkunyonyola tewali kyabaddewo kati omukazi okubye waaki kati bbi n'amugamba e eh, wemba mukubye mukazi wo mukazi wange si wuwo kati wemba mukubye kikulumiddewa eh, kene yesaswa naawo ng'ayagala kubuukira muntu awo ne bamuwooya bwino nga bana oli muleke oli mukazi we kati gwe bikwatirako wa ate nno naawe obaddeko mu nsobi weetereeze wadde temulina kye mukoze naye kola kiweetereeze n'agamba ee eh, naye era teyandikubye mukazi nga ke mugamba it's okay am fine ko ye kale munnange nga nziramu kayumba ntuula olwo bbi akomawo naye nga bbi alinganga enjuki nga dde nadde eri adde nadde eri kati mujjukire waliwo gayi gwe nabanyumizaako eyasooka okunkwanira ddala ne mugaana ng'alinganga omuyaayeyaye baddiya oyo yali muganda wa bbi yali muganda wa Bina kitegeera luvannyuma mbu ate oyo mulamu wange kati nga munange oyo mulamu wange ajja ng'abuuza bbi ate kiki nagamba oyo gwolaba oyo omulaba musanze nekke mu nnyumba ate bali wano bansiruwaza mbu tebalina kye bakoze biki biki kooli kooli mulamu n'amugamba ne naawe kyogambye ekyo kikujjako omukazi mukube omutereeze mu layini ajja kutereera tolina kyakukubisa kale kandeete solido Naye oba bbi aliko ekikyamu ku mutwe bannange oli omusajja oba obwongo bwali tebukola essaawa eyo ng'omuntu kyamugamba kyagenda okukola munnaye nga mulamu wange aleeta solido eno waya y'amasannyalaze ng'agimukwasa mbu yiiyo kati gwe kuba kuba mukazi nze nalowooza ah ate bannange ekintu woba nga tokoze kintu bannange nga tokoze kintu kale ogamba ah, bijja kuggwa kubeera ekintu kyali tekibaddeyo amada nali nkunamiriza wendi ku kawunta ntunudde eri mu kkubo muntu nga wona akunamiriza bwoti kabina kali munda gwe otunudde eri ku kkubo nga yajja mubutuufu solido bagimuwa ndaba era nga nsuubira tajja kunkuba bannange gayi yasinziira n'asaza solido mu lugongo wano eno nga mu mbiriizi mu lugongo awo Yankuba solido nawulira nga nzirika bannange nenyoola solido yanyingira paka munda nempulira obulumi namutunuulira bwenti mu kumutunuulira ndowooza nakwatibwa ekisa nangamba am so sorry nemugamba oyagala kungamba am so sorry ng'ekintu omaze okukikola ng'onkubye nawulira nga nfa nensirika zaali ziwera saawa munaana nangamba kati tugende ewaka kati mbajjukiza bwe yakuba oluggi luno kano akasumeeni k'omunda kayonooneka kati nga woba ofuluma bweru osobola okuggalawo n'osibawo naye nga akasumeeni k'omunda gwe omuntu ali munda tosobola kuggalawo naafuna awo ebintu ebikola ki ne bamuwaawo ebintu ne tugenda n'alongoosa akasumeeni k'omunda nangamba sigenda sulawo ne mugamba kale kati nali ndi omwo ke nansindikira message nangamba oli fine ne mugamba ndi okay okakasa oli fine ne mugamba eh ndi okay tujja kwogera enkya nga munnange kumbe bbi teyagenda yalindira awo ku mulyango ndowooza ng'amanyi ke alina okujja yagenda olaba talina kyalaba kwe kukonkona ne mbuuza ate ani oyo n'agamba nze bbi ggulawo bamaada nga nzigulawo oluggi. Naye nga mpulira omusajja yantamye bannange, guy nga yantamye, guy nga yantuuse. Nze nga mpulira yantamye, yantuuse. Nga nzigulawo oluggi, nga ngamba ngenda kusula wano kunze. Kale nga buli kimu kyaŋŋamba nzikiriza bukkiriza, kubanga yantamye n'antuuka. Olwatuuka nga ŋŋamba, kati nno njagala tutundule vanilla, endabe oba ddala ke teyatundudde vanilla. Naawe nga mugamba, naye bannange, naŋŋamba, ye tulina okukikola oba oyagala oba toyagala. Mujjukire ono guy, ekituufu nali mwagala, nga mwagala, naye nga vanilla we teguggwa. Wali obaddeko ng'oyagala omuntu, naye nga wamutuuka mu kigambo kya vanilla, owulira nga nga byakola tobitegeererako ddala, nga tolina kyotegeera, ng'owulira nedda, tomufiiringa. Y'oli guy. Nagamba, munnange, oba kyaba kyayagala, tugende mu maaso nga tutunula vanilla nga kiggwa, nga twebaka, ng'azuukuka ne vanilla w'okumakya ng'amutundula nga kiggwa. Nga ŋŋamba, kakati nno w'ozuukukira weetereeze, ojje waggulu ofune ekyokulya n'ekyokunywa. Ko nze kale tewali buzibu, naye nga bamaada sisobola kwambuka eyo waggulu. Mpulira nga naswadde n'okufuluma, obufulumya ennyumba nawulira nga nfa, ng'omusajja yanswazizza ebyaddala. Bannange, omuntu aswala, ne bannange naswala nange. N'akomawo. Bwe yakomawo yansangamu mu nnyumba. Nemugamba, nze sigenda kwambuka, nja kufuluma wabweru nfune ekyokulya waneno. Mpulira bulungi, sigenda kujja. Naŋŋamba, maada olina okujja. Nemugamba, nze sigenda kujja. Naŋŋamba, olina okujja. Guy nga tayagala kuddamu kunkuba, mbu biki biki, nakwatidde mu bwenzi, kati era oyagala lindira waneno ke ajje, biki biki, tulina okwambuka tubeere ku dduuka ffenna, tunyuke ffenna. Eh! Agenda ogamba, mukwano, mukwano, mukwano. Namugamba, mukwano, ndekaamukko. Namugamba, sigenda kulinnyayo. Nagamba, ojja linnyayo. Namugamba, sigenda kulinnyayo. Kyakola nga ngamba, nno kati tugenda wa jjajja kunze, ate wajjajja tukoleyo ki? Nemugamba, njagala ngende mugamba obwenzi bwo nga we nakukwatidde mu bwenzi. Bannange, abasajja abenzi tebaagala kubayendako, naye nga ye maada tayisa sikaati, buli kimu akibuukira, nekyatagenda kulya lwakiri akikwatakwatamu n'akirekawo, naye nga tagenda kukirya. Yooli omusajja. Natuula bwe nti nendowooza ebintu bingi. Yes, fine, ndi lubuto, naye nga ndaba bino birina okukoma, ebyange noono omuvubuka, kuba kati gye tulaga nyinza okufunira ata obuzibu obw'amaanyi, kuba ndaba nga atagenda kuzikiza. Amaala nga guy ayambuka, nga sijja linnyayo, nga ngajja linnyayo, ng'ayambuka. Yagenda okwali kumpi kumpi, era nga ayambuka eddakiika bwezito ng'akomawo, era agenda okudda mwende mu nnyumba ng'asikambula. Nawulira obusungu, nemugamba, naye omanyi nze ngenda waka. Nagamba, nne waka tojja linnyayo. Nemugamba, ngenda wa maama. Nagamba, tojja linnyayo. Konze kale kyenakola nga mugamba, kale twambuke. Nga ngamba, kale weetegeke, nze ogenda kunsangayo nyambuze. Konze kale baana mwe, kyenakola nga nyambala bulungi, nga neebikiryako akatambaala, nga nsotya nsotya nsoze mpitire no mu bupanya wansi wansi, nga ngweri, nga ngweri, ah! Nga ngwa ku poliisi. Njukira ffe poliisi twagiri kumpi, ng'eri awo tambulawo obutambuzi. Nga ngwa ku poliisi, we ngwa ku poliisi nga ŋŋendawo, nga bambuuza biki, kubanga nali nkubiddwa. Kyebasooka okumbuuza, what happened, kiki ekyatuuseewo? Okugenda ku poliisi, nze saagenda ku poliisi oba ndoope omusajja wange mbu yankubye, oba muguleko omusango ogw'okunkuba. Aa, kanze ekyo nkimanyi, baagala nabibaawo. Wadde wadde twali tetulina kye tukoze, naye ate ng'omuntu kabeere nze ngonze omukazi, era nange nsobola okukitwala bwe nti wema nsanze omusajja, wema nsanze omukazi, era mba mmanya guwedde, omupiira mumaze okugusamba. Munnaye, nga ntuuka, ensonga eyali entutte nga njagala kwawukana n'ono omuvubuka, njawukanire naye ddala bbi, muviireko ddala. Katutuuka nga mba nnyonnyola buli kimu ekyabaddewo, nga ne Kemwali, nga naye muteekamu ensonga, nziteeka ku mmeeza nga we zaabadde, nga seekubidde mbu oba ki oba ki. Nga bayita ke ke, ng'ajja, nga mukuba esimu, nga bagala ku poliisi, ku poliisi ng'ajja, nga wa statement ye nga bwe byabadde byonna, nga bakubira bbi, bbi ng'alemerayo, nga omanyi wampaka waggume, ng'alemerayo, nga baddamu nga bamukubira, ng'alemerayo. Kale wa poliisi ng'amugamba, kale woba olemeddeyo, Katukusindikira omuntu ajja okukukima. Bwe yategeera mbu bajja mukimira ku mpingu, awo n'ajja. Bwe yajja yansanga ntudde awo wabweru n'angamba kati mukazi wange kino ky'ozze ozze kunsibisa? Nga munnange nno oba wekitutte kusibisa tugende mu maaso. Nga tuyingira ng'owa poliisi amugamba bizibu ki? Nga byamugamba teyakunnyonnyodde. Ko yannyonnyodde naye naawe njagala wulira sayidi yo mpulire oba bye yangambye bye bituufu. Ng'abiyiwawo ng'agamba eh, omukazi bye yayogedde byabadde bituufu naye ensonga emuleese ensonga ya buyambi. Ko ye buyambi ki? Ko ko owa poliisi mufulume wabweru mwogere mu nsonga yammwe eyo naye bwe mugikkaanyaako mukomewo mukole ki? Mungambe kye musazeewo. Nga tufuluma nga mugamba nga mbuuza nsonga ki ekiwekuleese ku poliisi nga mugamba nze eyo bizinensi eri awo yange era ssente zange naye sigenda kugisitula mbu ngigyewo naye mbadde njagala oba ofuniramu muntu akole naye nze nga kyenjagala buyambi obeere ng'okola ki ng'otandika okumpa obuyambi. Nambuuza olagawa ne mugamba sikyasobola kubeera naawe tubeere ffenna tekikyasoboka nze nkoze eki nkitadde naye ate ekitugatta lubuto kyenjagala ompa obuyambi bwokka nangamba ekitasoboka toyinza kundekawo ne mugamba nze ŋŋenda era ekimpisiza wano ku poliisi buli kimu kiggwe kati eyo yakola ng'agamba kale nja kuwanga obuyambi konze kale nga tuyingira munda owa poliisi nga mumaze ensonga ko ye ajja kuwa obuyambi ajja kumpa ojja muwa obuyambi nja muwa nga bigwerawo ku poliisi nga nzikirira waka nga nkwata mu ngoye zange teyangoberera nakungoberera kuba abapoliisi bamugamba waddamu waddamu n'akukuba jangu wano eno tugenda kumusiba nga nzikirira nga nkwata mu ngoye zange mpakinga buli kimu ekyange nga nsindikira message ke nga mugamba nno biwedde kanzire kangende ewaka nagamba bwosazeewo konze kangende ewaka nga munnange nzikirira nfuna boda envuga envuga paka waka kati boda ngentuusa ewaka natuuka kawungeezi natuuka kawungeezi banaye natuuka nakaaba nakaaba nafukumuka amaziga nakaaba nze nafukumuka amaziga nga mpulira obulumi omubiri buli wamu wannuma naye nga n'ekinkaabya musajja kummanyiira kunswaza kunkuba nakaaba maama nga ngamba ah, sirika bijja kuggwa siba lwisa eyo nga neebaka nga womanyi maama akeera ku makya agenda kwekolera mirimu gye nga akeera ku makya andekamu mu mu nnyumba oyo andekamu mu nnyumba nga maama agenda ku mulimu mu nnimiro ze ng'agenda kukola kulima kati b yakeera ku makya ku makya saawa 2 nalimu mu nnyumba naye nga bwe nabagambye sometime buno obulumi obaako ekikutuukako obulumi oyinza obutawulirirawo obulumi oyinza obutawulirirawo bulumi naye ate omubiri guno we gumala okubeera nga gufunye awantu we gukkakkanira obulumi sometime obuttuka kati nange bwe nali neebaka bulungi naye Nagenda obukeera ku makya nga mpulira omubiri temuli maanyi ng'obulwadde bunnuma ebyaddala. Ate jjukira maama wange ye yajjawo ku mulyango n'aŋŋamba ah, nzigaddewo ne kufulu guno omulyango gufuluma kati nga waliwo omulyango ogwokubiri gwo tuguggalira munda nga woneggalira munda kati nga waliwo ogwabweru wetugala ne kufulu nga bawo gumu nawe tugalira munda nangamba nsiyeko kufulu naye wonooba wonooba ozukuse ojja kukozesa guli omulyango konze kale bamaada mba ndi omusawa bbiri zakumakya nga kyali agguse akonkona ku mulyango akonkona ayita ayita erinnya lyange gundi nze bbi gundi nze bbi najjawo ku ddinisa ly'ekisenge n'alukonkona nze bbi nze bbi mu kutuufu nalimu naye nga n'amaanyi agasituka ogenda okugula oluggi sikyagayina nga mpulira n'okugamba omuntu mbu mwendi ayinza obutampulira because amaanyi gaali gampedde kati okwo kwaliko omukwano gwange baali bamuyita a nga muwala kati oyo ba yali amumanyi kati ne a nga amanyi b bubba wange Kati ng'agenda ewa bbi ng'amugamba gundi wamulabye yazze, n'agamba a sinaamulaba. Tukera n'ajja kawungeezi kati e teyakitegeera ate saamugamba kuba nalina ebizibu byange nze ŋŋanze nga munnange amugamba tannaba kujja ko ye yazze jjo oba teyatuukidde eno. Nga mbazaako emabega waaliwo omuvubuka baali bamuyita baali bamuyita Aizo. Kati Aizo oyo yasoma n'oyo bbi ne sisita wange bwe tuzaalibwa ne maama baasoma bonna. Kati lumu Aizo ansanga ne bbi, kati wansanga ne bbi ate Aizo nayagala okunkuba amanda nga ngamba njogerezaawo biki biki nkwagala bannange nakwegomba dda naye nga sifunanga kyansi kusemberera biki biki kyokka bannange omanyi omuntu okukuba amanda nga ne bbi ali awo. Kati bbi namugamba e eh, gwe gwe kyali gwe tokimanyi mbu oyo oyo ddeemu wange naga eh ddeemu wo naga eh eyo ddeemu yange aga nsonyiwa I'm so sorry mbadde simanyi ensonyiira ddala. Kati oyo Aizo yali abeera saidi zene ewaffe ewaffe nga mukyalo eno abeera maama wange gye yali abeera eyo naye ng'abeerayo ku kitundu kirala naye nga saidi zeeyo nga n'okutambuzayo ebigere osobola. Kati ye ono mu bwongo bwe we yajja waka n'akonkona nga tampulirayo yalowooza sazze waka nagenze wa Aizo. Yajjira ku boda ng'akwata boda ng'agivuga ng'agenda mu ba Aizo ng'atuukayo nga mubuuza mukazi wange aluwa ng'oli amugamba biki byogerako naawe. Na mukazi wo sinaamulabako tannaba na kujja wano. N'amubuuza okakasa n'amugamba ee nze sinaamulabako. Ko ye kale ng'addayo. Kati maama aba ava mu nnimiro n'asanga e ono mukwano gwange omuwala n'amubuuza e gundi gy'ali e yazze kyokka tanaakutuukako kuba ye maama yali amanyi nga oli kyali wange ng'amanyi we naazuukuka gye nja okwambuka ŋŋendeyo. Ng'agamba tonnaba mmulaba n'agamba a sinaamulaba ate ne byazze amunoonya ko ye mwali mu nnyumba namuleseemu alabika gy'ali ewaka. Kati nga oyo e ajja ne maama okutuuka ng'oluggi siruggulanga nga maama aggulawo okuntuukako maama nga ndi mulwadde nga n'amaanyi agayimirira go ngayina bannange ng'obulwadde bwalumye nze Ne bafuna awo booda mangu mangu ne banteekako ne tugenda tutuse mu kalwaliro kaawo okumpi. Ah, mukazi abagamba bannange nze ono sijja mmusobola mumwongereyo. Kati ate ng'eddwaliro balina okuntwalako lirimu eri tawuni mwe mbadde nga bansitula nga tugenda. Waliwo omukazi awo yali ajjanjaba nga tebantutte mu lya gavumenti nga naye nga erya gavumenti lyaliwo awo naye bantwala ku eryo ddwaliro ly'omukazi oyo. Abampa kitanda banteekako awo drip z'amazzi banteekako eddagala bankubye empiso nga bannange obulwadde bwannuma. Emiggo giri gyattuka munnange nga bbi bamukubira nga bamugamba nno tuli wano eno mu ddwaliro yali asala na busazi wali ng'ajja. We yatuuka manyi maama wange mukazi mukkakkamu yatuuka ng'agamba ng'amwaniriza munnaye ng'amubuuza awo ng'amugamba kale kambaweemukko ka gaapu munyumyemu nze kanfulumeko wabweru. Nga maama afuluma agenda eri ewa jjajja kuba jjajja yali kumpi. Nga munnange tutuuka awo bbi ng'ajja nga ngamba I'm so sorry nsonyiwa biki biki nsonyiwa bannange. Namugamba bugambi kimu it's okay tewali buzibu. Ngamba togamba it's okay tewali buzibu nkimanyi nakoze ensobi biki biki naye nsonyiwa. Tetugaanye oli omuvubuka kale yali mwenzi ali short tempered naye mu butuufu yali anjagala. Byonna byonna yali abikola ebyekisiru naye nga ga yanjagala. Namugamba tewali buzibu. Bannange abawuliza ba Mr. Sozi saategeera appetite gye yafiira nze natuuka okubeera nga weeteeka ekintu bwe nti mu lubuto nkyegoga nze neegogera emyezi gyali ebiri. Nabeera ku kitanda nga sirina kyendya wabula okunywa obunywi mata bijuisi ng'ebyo n'ekigambo kulya nze nga sirya. Buli we nkwata bwe nti ne nteeka ekintu mu lubuto mba ngenda kweguga paka kuwulira bubi n'ekyenda kyonna kyonna mba mpulira njagala nkiteeke wali nga ne wemba ntaddeyo akajiiko kamu nnyinza okuwulira nga ntaddeyo bijiiko 10. Nayisibwa bubi. Munnaaye olunaku lumu bbiri nnaku ssatu lwali olwokuna tukyali awo nga maama amugamba maama njagala kunaaba. Njagala tutakengako shawa eyokulaba like omuntu onaabe wenna wenna omubiri gwonna gwonna nga munaye bakubira awo jjajja nga bamugamba twagala genda waka kunaaba ko ye tewali buzibu ng'ajja nga ngamba nno jangu otuyambeko kuba nali sitambula bulungi ekituufu era obulwadde gye bwali bunnumye nga sitambula bulungi nga munnange omusawo boogera naye ng'agamba kale mugende mumale mukomewo nga bankwata oli ankwata sayidi zeeno nga n'oli ankwatako sayidi zeeno bamaada tuba tufuluma tutya eddwaliro nga wonaafuluma bwoti wenazirikira nze nazirika nengwa eri nenzirika. Bano bagenda okulaba omuntu gwe bakwatiridde yavuddeko dda ate ne banjolayoola ne banziza munda. Bamaada nno amaziga gabayitamu baakaaba ee baakaaba baali bamanyi ndowooza ntemye ŋŋenze. Baali bamanyi ntemye ŋŋenze. Musawo n'agamba mukakkane kyekaziriseemuko ne bagamba oba tumwongereyo oba tumwongereyo nagamba ah mumuweemuko time ajja kudda engulu. Munnange nga nzira engulu ŋŋenda okudda engulu nga bbi waali naye ng'okubonaabona kwange kwonna kwonna okuli awo n'obulwadde obunnuma bwavudde ku musajja oyo oyo yennyini ennyini andi mu maaso oyo. Aye naye ebyokunaaba tebyakoma awo nga just maama afunako akawera awo nampisaako ne ŋŋendako awo ewa mubimanyi eby'abakazi n'onaabanaabako naye nga nze kye nali mpulira njagala kwe kubeera nga nfuna tayimu ne ntuula eyo mu kinaabiro ne naaba ne naaba ne naaba kye nali njagala nte okweyiira amazzi n'obeerako eyo kuba muzimanyi sometime ebiyigo ebiyigo by'amalwaliro tebiba biyonjo oba okitegeera tebiba biyonjo. Ah, ah. Nga munaye mbeera waawo nnaku lumu bbiri naye nga bbi yeetala alaga kakeya asomba kiri asomba kiri kati ndeete ki oyagala kulya ki biki biki hey! Nga keya eri wali bamaada oyinza okugamba siyo neyamputtudde ndowooza agamba kamujjanjaba ate omunange yenze yamwekubira kamujjanjabe munaye nga nfunamu olungubaguba nga ngenda ewa jjajja naye nga musawo angamba togenda wala ojjanga kudda ofunenga treatment ko nze kale nga mbeera wali ewa jjajja mpola mpola nga wenyambukako naye wali ku weyali akola nga mu ntuulako awo ku kkubo naye nga sinafuna maanyi gakola naye nga ntuulako awo ku kkubo Mamaada ekyavaamu nga ntereera kati we natereera nga jjajja ngamba nawe toddayo beera wano eno obeera nga onyambayambako nja kuba nga nkola ki nkuwayo akasente okusinga okudda ki okudda ewaka ate nga nange mwana mukyalo nali saagalayo nga woomanyi nga ngamba kale naye nga bbi mwali omwo munnange nga kewange naye waali naye bambi yajja nannambulanga newakuba nali nze saagala maama akole kyamulabe sometime ajja yebbanga ga maama waali namugamba ataliiwo jangu tajja ndabalabako awo amala agenda bamaada wesitaddayo ewaka nga tutandika kutijja nakke naye ng'omukwano gwaffe tekutundula vanira ekyo kyo nakigaana nagaana okutundula vanira naye kuba olubuto lwe nalina terwali lulwe nagaana Bamaada nagaana nze ng'ekintu kyenkya simanyi kusobya mwana ng'ekyo nkitya naye nga tubeerawo kakeya weekali ajja n'akuvugamu ne mubeerakawo ne munyumya n'akutwala n'akugulira kyakugulidde ne mulya eh. Naye nga ne bbi alemezaamu bbi yalemezaamu ng'agamba no matter what nze nkwagala bane eh, bbi yalemezaamu n'agamba nze maada tuli tuti nze sikuleka bannange ngaebyo byonna jajja abimanyi ekyavaamu munnange jajja alina gye yali atambulidde ne bbaawe nga bagenda bagwa ku akisidenti we bagwa ku akisidenti omusajja yafiirawo omusajja ye yafiirawo kati ono jajja wange ye n'akutuka okugulu ne bamutwala eyo simanyi mu bakazolike eno eno simanyi abagudde accident gye babeera eyo kati nensigala nga nzirukanya ka bizinensi ke nina osasula eri ewaka nina okukolayo akasente omusindikira jjukira ali mu ddwaliro naye bamaada ate nga bbi Amanyi wensula kati yakitegedde munnange oli yali akola wali eri, era amawulire gaatuuka ne bagamba munnange oli yafunye akabenje era ali mu ddwaliro, biki biki, kusondasonda awo ssente twala tugende. Kati nga akimanyi ennyumba ngisulamu bwogu bwomu. Munnange nga bbi 8:00 eyo gwa kiro, 7:00 oluusi oba weebase nga gyakonkona. Gamba yanketta nga tayagala kumpa waazi, ng'ajja nga tutundula vanira nga tubeerawo awo. Bannange oli omuvubuka teyali mwangu. Mu kitundu kino ekyokubiri twongedde kuwuniikirira nga tusigala tugamba nti naye ddala ddala abalya mmere oba abantu twabaaki, n'osigala ng'obuuza omuntu nti ddala yanjagaza ki mu bulamu bwe, okwagala okuntambuliza mu bulamu bwe buti, nga ye okusobya ewuwe normal shit, okusobya ewaffe kibi kye bayita saakiririgo. It is normal ye okusobya, it is abomination for okusobya. Wano tetuba tetutongoza nti omu akkirizibwa okusobya nti omu takkirizibwa. Ensobi eba nsobi regardless of ani agikoze. Amazima amatuufu gali nti eriyo abasajja ng'ayagala mukazi we, ng'ayagala mukazi we, naye ng'amanyi alina obunafu bw'afaafaagana nabwo obw'obutatuula. Bw'amanyi obunafu alina engeri gy'alwana okukisa mukazi we embeera eyo, ne bwe wabeerawo embeera eyeesowoddeyo ng'atategedde n'egenda eriyo yeekuba mu maaso g'omukazi, ng'omusajja ono abuna emiwabo kubanga abadde ayagala okukisa munne kafankunaali ne kakikya bw'atyo. Naye bw'osisinkana omusajja wansi w'enjuba abeera nga ayenda n'okujooga n'ajooga, n'osanga omukazi ayenda n'okujooga n'ajooga, bwe kutaba kwetta ebiba biboolekedde nnyinza okulema okubinnyonnyola obuzito bwabyo, kubanga byo nkakasa nti bibeera bizito. N'asindika abantu ku mudaala n'ayogera bwe biti, mumukwane, mumukwane, n'ayagala muganda w'oli, byonna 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 kye bayita omuntu akusobya n'okujooga n'akujooga, ajooga ensanafu n'ozituulamu n'azituulamu. Njagala kutegeeza ebigambo bino nga wansi w'enjuba ne bw'olyetooloola n'oyambuka n'okkirira ku kkono, ku left, ku right, nga kijja kusigala kye kimu. Omuntu ali kupardoninga mu bintu bingi, naye omuntu alema okupardoninga kwe kulaba ng'okola ensobi ng'olinga agyenyumirizaamu nga n'okulya tekulya. Musajja wo lwaliraba nti engeri gy'omukosa tekulya, tekukwatako, you don't care. Mukazi wo lwalikimanya nti gwe okwenda wekitwala n'okuba nti olinga amuyambye nnyo, kubanga abalala bagenda n'okudda ne batadda, n'osigala nga weewaanira mu gw'okusulayo ennaku 3, wiiki, ennaku 4, n'oba ng'obeera naye nga yalibadde akulabira ddala ng'oli muntu w'obuvunaanyizibwa, n'ata asking for too much, n'ata expecting a lot. Relationship bwetyo terikola makulu wansi w'enjuba. Mu bulamu obw'omwami n'omukyala, mu bulamu obw'omukwano gwo ng'oli mwana wa buwala ne mukwano gwo muwala, mu bulamu obw'emirimu n'enkolagana yaffe n'abantu, teri lwe kirikola sense ng'omuntu akujooga n'asigala ng'ali proud, akulumya, akukosa n'asigala nga tebimukwatako. Oyo ye muntu atasobola kugumiikirizika wansi w'enjuba. Sister mugenda mu police, her intention was not the police to come and arrest this big guy. Yali ayagala kuteeka full stop ku ebyo byasisinkanye. Abantu batuuka ne batuuka ku mmaze n'agamba, nkuwulire, nandigumidde byonna naye kino kimmaze. Weewalanga nnyo okutuusa omuntu ku mmaze ng'omuntu oyo toli mweteefuteefu kumufiirwa mu bulamu. Jooga kikinala, weewanike, futubbala, sitama, kunama, tyoboola, buli kimu kikole wansi w'enjuba. Weewalanga okukikola omuntu gw'okimanyi obulungi nti bw'akuviira, bw'asalawo n'agamba nti kiwumala, nga kiyinza okukukosa. Tetukusuubiramu kubeera malayika otuukirire. Kyetukusuubiramu kwe kusigala ng'oli mukkakkamu where humbleness is called for. Okwetonda, okukkiriza ensobi yo, no owninga mistake yo, ekyo kyetusuubira mu muntu abeereka naye. Nsaba okkirize tusinkane, ebirala mbigatteko mu kitundu ekijja okubeera ekyokusatu, nga nkulekera ekibuuzo ekigamba: bw'obeera awo n'obeera mu relationship ne mukazi wo ne musajja wo, n'ogamba nti okumwagala mumwagala naye teguggwa, gunaggwerawa? Ekibuuzo nsoose kyebuuza sozi, gunaggwerawa? Nkibuuza gwandaba, gunaggwerawa? It is very hard to have it all mu bulamu buno bwabalya mmere, mu bulamu obw'ensi eno eyadobonkana n'ekibi. Nsaba okkirize nkusisinkane mu kitundu ekijja okuba ekyokusatu. Thank you so much for watching. Story ng'egenda mu maaso, njagala okukusoomooza. Olina omwana e Uganda oba olina omuntu e Uganda, kozesa omukisa ogwa Comprehensive Educational Institute ekireka. Omwana oyo yakola P7 ne mutuuka okulowooza nti kakati kubanga sente zaagaana, kakati alina kubeera mu bufumbo, tebitambula na bulungi, akoze obubizinensi bizinensi naye atawaanyizibwa nnyo kubanga talina kyamaanyi ye kennyini kyakkiriza nti kino asobola okukikola n'akiggusa. Bw'alaba baana banne be yasoma nabo kakati abatunuulira ng'eyo gye bali gy'alina okuba, n'asigala ng'ekikonfidde oba okwekkiririzaamu si kitundu ku ye. Temukkiriza mwana oyo okubeera ng'agenda kuzungira mu bwakukola mu maka g'abantu, obusente bwebwo, empisibwa yeeyo, kubanga nabo bamulaba nga talina muwendo. Comprehensive Educational Institute, omwana bamutwala akoleyo ka certificate ak'omwaka mu child care, aveeyo ng'asobola okulabirira abaana mu ngeri ey'omulembe, nga bw'atwalibwa okukola obwayaaya aba ali ku level ndala, asobola okulabirira abaana n'amanya abaana abalya biki, omwana ono lwaki akaabakaaba, omwana ono kati yeetaaga kwebaka, omwana ono kakati yeetaaga kukyusa pamper, mu ngeri y'entendeka obulungi, nga naawe bw'aba mwana wo nga yanoonya omulimu ng'olaba nti alina omuwendo. Bamugamba emitwalo 15, ng'agamba, "Mummy, nedda, nze njawukanako ku bakozi abalala kubanga nina certificate mu child care. Omwana nga mumundekedde nsobola okukola ABCD." Njogera eri ggwe alina mutoowo, alina relative wo alina level gye yakomako, wallayi ng'olaba tekigguka, twagala okumwongerako omuwendo. Omuwendo njogedde nga bw'agenda okukola mu maka g'abantu mu baana ng'alina bargaining power ku musaala, olw'okuba nsobola okukola kino nga tojja kufuna mulala akikolera. Kale sikiwa nti emitwalo 15 nsobola okugikolera. Omwana oyo ajja kuba akola mu bitongole ebirabirira abaana, ajja kusobola okukola mu masomero ng'ayamba ku basomesa. Njagala omwana oyo omuggyemu ekyo. Ayinza okuba nga kati olabanga akuze, ali myaka 25, myaka 30, nenjala kutegeeza kisingirawo ddala n'okumuleka awo waali. Ebbaluwa eyo eya P7 kagigatteko ka certificate mu child care ng'ayita mu bannaffe aba Comprehensive Educational Institute. Enamba ogiraba ku screen. Noonya ku Dr Sarah Walusimbi nga bw'olaba enamba eyo, munoonyeko ku WhatsApp, mukubire ku direct calls, mubeere nga muwuliziganya. Toganya mwana oyo, tokkiriza mwana oyo kuviiramu awo.